Atebbo abantu bassabasajja okuva e Buddu bakozizza Amatikkira ge n'okusimba emiti akabonero ak'okukuuma obutonde bwensi. Bano bakungaanidde ku mbuga ya Mituba Aga e Katwe mu Masaka. Bannabuddu bakungaanidde ku mbuga ya Mituba Aga e Katwe okukuza Amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka ag'omulundi ogwa30 ng'atudde ku Namulondo y'abajjajja abaalamula Obuganda. Bano basimbye emiti ng'akabonero ak'okukuuma obutonde bwensi n'okubangula emiti emito ku bukulu bwa Amatikkira. Jojo William Yiganga ye mwami wa Kabaka atwala omuluka gw'e Katwe agamba nti mu kino bagenderera okutuukiriza omulanga gwa beene ogw'okukuuma obutonde n'ennono n'obukulu bwa Amatikkira. Nga mu kiro tusinze nnyo okusoosowaza abaana ab'amasomero basimbye wano emiti egyabwe ate na buli ssomero eryetabyemu ne ligabirwa emiti ligende lisimbe okutuukiriza ensonga ya Ssaabasajja Kabaka ey'okukuuma obutonde bwensi. Abeetabye mu nsinkano eno bagamba nti kino kyakuyamba emiti emito okukuuma empisa n'obuwangwa. Twagala bamanye ekikwata ku Bwakabaka ku Matikkira g'Obwakabaka era nakiweegali era bategeere n'ennono yaabwe ey'okuza Amatikkira g'Obwakabaka. Olunaku luno lukulu nnyo okulutegeeza abaana naddala ab'amasomero betuleese basobole okumanya nti ensonga ezo nkulu nnyo ddala. Tujjukiza abayizi baffe okukuuma ennono yaabwe era n'okwagala nnyo Obwakabaka n'olulimi lwabwe. Tubayigiriza okufaayo mu mpisa, ennyambala, enneeyisa, entambula. Emiti emito gye giggumiza ekibira. Omutanda atukubiriza okusimba emiti era twettanidde nnyo abayizi abo basimbe emiti bamanye ennono yaabwe. Abayizi bagambye nti bibaganyuddwa bya nsusso kuba bayizi obukulu bwa Amatikkira okwagala Kabaka waabwe n'okukuuma obutonde bwensi. Yize ebintu bingi ebikwata ku Matikkira ga Kabaka n'amasaza gali 18. Olwaleero tuyize okusimba emiti n'okukuuma obutonde bwensi n'okwagala Ssaabasajja Kabaka. Batukubiriza okumanya obukulu bw'olunaku olwaleero bwa Matikkira ne batukubiriza okubeera abaana ab'empisa. Jacinta Bwanika yakusekedde eggulu lino. Tugenda kuddamu tuwummulemu naye nkyalina amawulire amalala mangi mu mulina akanyomero ak'ensiitaano y'Abakirimaanyi.